bonna abandaba sawa zino ze nyini mbeebaza mbeebaza olwakiikye mutuusaako engalo mikwano gyange mwenna abandaba sawa zino abandaba sawa zino mbeebaza embeera si yasanyu nnyo nnyo naye ate tuba tulina okusigala nti ate twongerayo struggle mu maaso manyi struggle eno si ya muniino struggle eno gyetulimu si ya muniino kubanga emmere oyagala giriisa mpiso owedde kanoko action needed kanoko obanga ddala ka struggle okalabamu bulabi ogenda kagwamu kubanga mikwano gyange mwebale kulaba nti mugoberera manyi tetulina kwebaka tetulina kwebaka njagala mbabulire tetulina kwebaka kyengezaako gamba nti oba weebase n'owulira ekintu nga kikuba ku nyumba ng'olina okuzukuka mu mbeera yonna mu mbeera yonna kitegeeza ki we are not afraid we are not afraid ze kyengenda okugamba mukwano gwange mpuliriza saa zi zino ziri meka what is time saa ziri 9 n'eddakiika 10 saa zi 9 n'eddakiika 10 naye ovaayo obeera owumudde nolaba nga waliwo ekitatambula bulungi owulira olina okubeera ng'opoye naye ate nga omwono musabba maani musabba maani musabba maani obeera webasa ogenda olaba ogenda olowooza nga okuli abakututte buliri babukugjeeko owulira nga babuliri nga bubwo naye nga babukugjeeko leka naye nkobulire bombowal nina okwogerako ne bataano bange mbagambe naye omanyi nti n'obuliri bwe tulimu si bwaffe ekibanga kyekyo ng'obulaba n'obuliri bwaffe naye ng'ate si bubwo era ng'olina obbabuusa ndabyeko wano omuganda wange mwe bale kubeerako naye nga nze njagala mbabuulire nti saawa zona ze tugizeeko live just gwe olina obbeerako kubanga tomanyanyiza okubeera nze na breaking news n'akasajja akasanze bakakubya ebyuma tekisoboka kugwe naye omusajja gutambula ekiro omusajja gutambula ekiro kaiza obeera mpasola nebatubikira nganga batambula ekiro nebatubikira fene tugaa tuyetuli enkoko zaffe naye nga ekyokale nga okijjeewo ekyotubikira naye twebeereremu kubanga oza okukanoosa bakologalemaani mukama aki totukolera naffe kiri lwaki totuyamba n'otukolera biri sabudde bwakiro mukama kituufu nange nkimanyi njagenda naye ate waliwo abantu abalina otusooka mu lo waliwo abalina otusooka abanauganda bawulire ku 3-5 kitegeera waliwo abalina otusooka yes nkimanyi si yezaakola ebirungi ebyereere naye te waliwo obuolaba nti eno 5 waba kusooseeyo ensi ebijabeera nsanyufu gwedda bukuzeka saazi zino 9 gwejja kudaawoseke naye nze nkigambye ogera kudabukuseka ze musabba agera tuwambere naye nga enjagala obagamba olunaku olwaleero pulezidenti waffe Kyagulanyi Robert Ssentamu abantu be Greater Luweero bamukyaliddeko okuli oyo nno nga ababaka abadde gavana bataano ne ssentebe wabaddewo omubaka webayita akulira abasiraamu mu paalamenti Lukalidde Hassan Kirumira abaddewo waliwo omukyala I'm forgetting the name waliwo omwami babadde ababaka gavana bataano yes yes luliba olwo taano lugenda kubeera olunaku olwo nga batugambe pyu ka
aweddemu naye baana bolunaku olwo jovala tetwebaka tetwebaka ttaano jovala tuli bagumu ti newembeera nenakwebaka gamba naye mukama Uganda eno tutaase tutaase boyi kigwega tutaase kigwe because it's late and again we have to be alive kubanga newba webase enyuma bajja nebagikima nebagibejja abaabategula abakumbibwa abapoliisi naba bayitambu kati olwofeba mwanayicho mtu wa wansi nze simanyi oba gogiise good morning oba good afternoon oba good evening gyona gyolabidde vidiyo naye nze kyemanyi waffe ziri mwenda kitundu simple tewali kwebaka kubanga bino twabiyitaayita buddamu kapedi fero bikisitole byonna bombo wal binofiya nabade kati yeyagala obagamba baddekaawo nendaba ekivulu kyali erisikiri olwobuka ayinamu ku bwagi ddagala okibabuulira badde kirabye ekye dubaayi taano kibadde masiivu yakikuya abakubye ennyimba n'abagamba byona byemwagala okola mu bikole byona byemwagala okola mu bikole naye tebubaga bobi waidi ano tebubaga bobi waidi byona byemwagala okola mu bikole byona byemwagala okola mu bikole naye tebubaga bobi waidi naye tebubaga bobi waidi byona byemwagala okola mu bikole byona byemwagala okola mu bikole naye tebuvumanga bobo kitegeeza nti taano oyo waliwo abagamba nti taano oyo biki naye nga jagala let us give people chance kubanga omuntu abagamba tovumanga bobi waidi ate nga kyaddala kiba kyaddala kitegeeza oyo taano abeera wamwe kubanga wabanga agamba tovuma mukulembeze wange kitegeeza abakulimu yatandika okukolanga zi layivu zino kuba zindwawo okwebaka oba sebaka ndwawo okwebaka oba sebaka taano feba night shift ate tuli bazibu jjo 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 bombo walzedi wa night shift since day one nera abagamba bujingo kezo bwe aba tuli ba night shift tubasobola aluwangabye wano waffe Japani bwakedde abe Japani muli waddala bano manyira nti ati kati omuntu akola ekiro kati ffe tuli mu kiyuganda naye ati tetu bobowa tewali kyogamba because newebadde ebase enyumba basobole kujja ne bagibenya haha ne bakugjamu atlist bantwale nga bantwale nga bagamba neboyi mbalaba bulo sufire kyejja bakola biki naye letaano manyi gwotwala naye muntu olwo ndabawo abachina abe japani aba toronto massachusetts boston genatandika okukola vidiyo ezekiro era bwe mulinde ku youtube yaffe eya KI mukulembeze ngenda beerako ne ku facebook yaffe eya KI mukulembeze just gwatanaba kusubscribinga ku youtube just go there simple obeereyo ku youtube yaffe eya KI mukulembeze bwa facebook nawe ejja kubeerako just gera kubeera nkola kasavu kanyama kasavu kanyama wadde tiktok ategwe muli bakyali baffe nyonyonyonyonyo kubanga mutambuza enjiri ya struggle taano ani aba tiktok abo asoka tebabazaala babiki story biki naye aba tiktok ate mukola omulimu munene mu kutambuza enjiri y'enkyukakyuka baye siberekereza kubanga ebyo ebadde check 1 2 check 1 2 genda tandika okukola nga kwezi live kubanga ebya ddala ndwawo okwebaka oba sebaka bya birundi ebiri ndwawo okwebaka oba sebaka because webeera ndyawo nebagamba
kabadde katambulira mu pasola ekagase nga katambulira mu pasola ekagase boy ali agenda bawa abawulire yeze tekibagiba naye balira balina okunoonya embeera yonna boyinga eneeka bakwatira obugaali bababiri bataano we byaddala kali mu ttaka ekyo ekizibu kya Uganda ekimu kiba kiwedde kale tugenda ku kirala because ebizibu byo tebiggwaayo ekyo ekizibu kya Uganda ekisooka kiba ki kale leka nsooke mbyerekereze abo gye nsigadde ndike ai mukulembeze